It is the final channel. Zanera is at SPV Graphics. Omukuru Badjo. I never gambe become. Ataka mufuke nyaremu. Keyonge doko kunyumira. Kubanga lisi subi da yuwa nyaremu kuba wa nyaremu. Neye, nemuwa mobilize wa nyaremu na obe kuba. Kati omukuru tamale mirundi. Aze mirundi ejenja uronga kuba Badjo. Ngalaga anti Badjo. Chintu untu chidi yao techidina nyomakulu. Hii ne Badjo avude yo neyeru anako. Kankuwe Badjo. Kafe de magombe. Katamale mirundi. Nchidamu. Gwe kazimu gwe umula mirembe. Gwe kawanga gwa kabafu neso nyua. Mvako. Kenaku zude na genze weza na jone nambula. Unga goi naliko dimonsi. Mwaka komele yako unga goi na mwechi la roche mbizi neti. Elamu na zude nti osura angambwa. Sikia kuhinako buzibu. Nelani na zude nti mkama oka tongo lulamu goba na ogwe daru. Echa nkwasi zobu sungu. Tengeliji omuzimu kwa ngeliji wafaka wanga kwengo nyawalaji. Uutgendo tamide na omuzimu kwa kuchavu nyabu nyabu kuchavu mabantu. Kwa kasaji ya kwenda yesonyua. Sinze na kuavu waza. Sinze na kuru waza. Zite mansondi langa kusente munginja kwe. Kwa msaji omukuru. Mwadio na utero okufa. Wabane sende zaba tunogena na zema gombe. Kwa wakusonde ya kusonde zi okufuna wabaku zika. Muna udawo manjira Badjo events. Haka kabizi akazimu katamale mirundi. Kandesili yeko. Kamfuma, mwana na ante, nzikuba nziko nga guwa, akazimu, akasangu, akawanga, akafende umanyira. Gukasajia kwe umula mirembe ze mvako, fetuwe chawa cha wadabu kazimu kwe mvako, sisi na gama anga ngatuna fanga Museveni umulabila ku TV. Tekala baka ku Museveni, kamulabila ku TV, kajira frustration, kafaira kacharuma. Zonu numirako umula mirembe kazi kwa wanga kwe, umula mirembe mvako, mvako kasajia kwe mvako, mvako neso nyua. Neso nyua kukatamani mirundi mvako. Nja kufuma, wakawanga nkasimule yon kafume, omuzimu gongo kwate nkufume, newe na afanzi jema gome nkufume, gweka, kujiro kusura na mbizi nende. Tamale mirundi ya tugamba, ndio mongo wabajo, wawusala kabina, gogambo otia. Akabina banda yete mukavuma, akabina chitonde, chitundu kumubiri HBI. Abali na kabina bakewa anyiso okuba ne figa abali na kabina ke bakube mboko lwe twasomeranga bagamba kabina yenyama ya government akabina bakuba ko nyempiso okujanja okuona kati tamale mirundi yavude na gamba ati obongo babajo babushala kabina chitegeza bwa mugaso edya kwanga iyo obongo babajo ti bwa mugaso babushala kabina nayo kusinzira ku Badjo. Ye alabika si musanyufu obongo bw'okubanga bwava kabina. Simanyi oba ku mubiri gwe tekuliiko kabina. N'abagwa ku accident we bakolako sajare batera okusala kabina ne bazaawo ennyama ebe yonoonesa. Kitegeeza kabina kalina omugaso. Nange simanyi lwaki nseka. Mulowooza lwaki nseka. Naye sebo. Obya inajja na gamba. Obongo wa usala kabina. Chanaku na yu Badjo yeru anyeko. Tamale mirundi ya biongela sinze. Badjo mumuli denga ayomba. Ya gambye tamale mirundi ya fa. Mugenzi. Binyuma. Ulutalo yuruwe ranga luliko saidi emu. Nga gulaba. Haba wagiro mpira. Aseno nze jempagire nakuzino yeru wa gulu kuchimeza. Ndoza sizo niwe gwera wanu. Hii, tuwa tututechi. Kopo, na hiyo mpira kunyoma nyonga maniyu ye gudeko ne Chelsea. Golo nezinywa. Ngolimu pa video ni ulaba. To ina pulesa. Lwe runorutaro. Ndiye inoondaba. Nyumirwa bo nyumirwa. Hii, nyumirwa. Katiba gamba ruacho nyumirwa. Nyumirwa urebi gambe vya magezi. Aba kuluba no vivafu utuka. Bigambo vizi imbe guanga. Elaba kolomulimu guabo. Guwa mobilize ingi bulonji. Yo. Hii. Haunu. Senga ne full figure na yaja ni yeyongera ko ku Badjo ne balumba tamale mirundi kubaga tiruli olutalo lubadenga abantu bavuma Bobby Wine ebivumo babikyusa ako ne bidda ko side emu nga be babyevuma ndoze echo kiba kisingako kusinga vuma abantu abatabaliko niko tibine vumo mubyevume full figure avume Badjo Badjo avume full figure tamale mirundi paka etuna alonda I. Tumanyeti abantu bana abana basajja mivule avume tamale mirundi ono gashumba avume tamale mirundi jibera kwechi tyo internet yenyume
oba njogera bubi oba njogera bulungi nawo internet ebenyuma ebenyumira ddala onako olwalero mugulire ddala onako olwalero si papa azeye kamocha era natujja yesasi si manyi si papa kye yazudde kamocha kya yagala kula kamocha si papa papa si musajja mubi abamumanyi si musajja mubi naye si papa akola ebintu naye byoyinza okwewuunya si papa simanyi oba nkulabule oba nkuwe magezi ndowooza bakiyita kuwa magezi abantu abo batujja tujjanga amasasi ku kibiina kya People Power we balitirawo omuntu olikola otya kubanga kale omukisa guyinza okuba gubakutte mirundi ebiri mukuba amasasi temulina gwe mutta era sisuubira nti mulina gwe mwagala okutta naye mukole fujjo kuno senga omuntu akubwa essasi ku mutwe n'afa nga si papa gw'ogenze n'abantu oliddawa oyinza okuba siggwe na akwata n'emmundu eyo oyinza okuba siggwe agikwata naye ng'abasajja bwe bagikutte era buli omu ategedde si papa kubana obutambi bulaga nti si papa yategese okulumba ku Nuupu. Yategese okulumbayo. Era ndowooza alumbyeyo n'atuggyayo essasi. Mwewuunya lwaki njogeza ttooni eya wansi. Ndi munakuwavu. Namba kati bino eby'okutuggya amasasi tetunatandika kampeyini. Olwo ng'okulonda kuwedde waliwo abagamba baatubbye. Gana abaameka. Kuba kyo nkisuubira nnyo. Nyo kuba mu Uganda tembanga mukalulu ne batagamba nti batubbye ekyo kyonkisuubira ekyo kyonkisuubira nga wogamba nti amushiwa mu Uganda enkuba eritonnya we are in the tropics enkuba eberi n'okutonnya sizo ziri ensi bakyali banga Waarabu gye muli eyo gye mumala emyaka n'ebisiibo nga tulabye ku nkuba mu Uganda enkuba kati nga guno omwezi gwe tulimu kyateeka wetonnya leero encha kujja kwaka obeere etonnye tukisuubira nga nkuba so kuntujja ya masasi eno si papa gyatujja teri polisi wadde muyita kunnyonnyola kusasi kujjiza polisi ennyonnyola bunnyonnyozi esasi baali tujjiza mu banka neriva mu banka ndoza nedigwa ku gate baali tunnyiza mu banka nerivaayo nerigwa ku bisenge bintu bya kutujja masasi Tofula bankugamba nnyo akalulu ko kawe kitiibwa politics mugende mungu otutte mu kalulu totwalayo bulamu twala mu kalulu ko just kulondo ogambe nze nonze gundi electoral commission nayo tujesige tugambe nti abantu bye banaalonda byojjo okulangirira anaabakayanye agende mu kooti n'ebintu bino eby'okutujja amasasi bitiisaamu era ndi mukutya ngamba olaba embeera mbi weeti nga tewannabaawo okuvuganya olwo ng'okuvuganya kutandise twesabire gwe wenna ali eyo sabire eggwanga lyo Uganda pulezidenti yateekawo okusabira eggwanga simanyi oba bano tebaasaba kankome naawo mpe ndowoozayo ku story zino ze nkuwadde ebbiri Mwene ne abadde 2-in-1 kankweka video kano mje bali ko abale bali final channel mwe bali ku subscribing mwe bali ku liking mwe bali commenting mwe bali nyo mwe bali ddala kwagala channel de final channel nge kuweza nerunga bulijjo nero mwana gwa singa okola kyama nnyo tuweereza mawulire amalungi agesigika mwana oli wakabi nnyo tukwagala nnyo amanya gange bamutanda bukera mawulire nga nsinzidde wano Dubai Tumira ku mama wange, Naseje, Lolita, Flavia, Jona, Fei, Najinda, Mama, Bati, Tata, Vanessa. N'abantu beka jansi mwena mwena mba tumide kwenye ramba agala nyo. Ndi mba sabi chindu chimu like inge channel, nubaja de final channel. Mji like inge, mji subscribe inge, mji share inge, atira mu comment inge. Mane channel nungi mji agala, eweleza maulida amalungi, amaulida agale tesanyo. Pane mji agala kubaya akavinyo. Nere big up mwana. Mba agala nyo, ila mba tumide nyo. Mwaka mabanku mbidi. Gowe na aina video ngo yakalo jimpeleza chiri very simple genda wali ku the final channel Facebook page yeyo no genda kwa about
nono nye namba ya Airtel oba waridi chonacho inzo jita na yenge sosa 0705-8807 yese mbayo zizi wali Facebook okoleka video konga temuli imu imba norumu temuli imu bidongo vyo na just dobozi jyo na room sound okampereze nja kubanka teka yo wano no joininga da Final Channel family nkusaba o subscribing tuli mitwalo munana chitundu tuli munana chitundu nkusaba onyambe mpeze mitwale 10 omwaka guno kusaba onyambe mpeze mitwale 10 omwaka guno nsobola okufuna kwa award yeyo lokubeeranga nsobola okufuna amanyi nakugambye tugenda tandika NGO simanywa kale waliwo NGO kawechipa NGO yo tugenda okola nayo nga tutaddemo project joinzo kuita Happy Faces Give a Smile Project ngekolera wansi wa kawechipa NGO nga naye kino kya kuyamba abantu bonna abali mu mbeere yetaaga okuyambako nabo bafuneko ka smile. Tetugenda basuubiza kuzimba mayumba oba na kino naye tukuwaayo smile n'ogamba nti owaaye nfunyeyoko esanyu okuva mu Uganda munange. Nja basaba munyambeko tusonde tuyamba abantu kyonna kyonna kye tunaaba tudecide nzokola kye njo bagamba nkyalina ttiimu gye nnina okusooka okukola nayo tulabe nga tufuna ddala ki kye tuyinza okuyambamu abantu. Si kya bbeeyi nnyo naye zikiriza nti nakuyambye bagamba ne wosuza olumu obalawo lugero olukulaga nti n'oba oyambiddwako katono katya nakwera kabeera munnayo omuntu akulowoozezaako tolina bw'omuyita n'akuyamba. Njabasaba okumpagira. It is the Final Channel, Zanella's SPV Graphics. I'm out.